Atemwatu ye jeno Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo ne yekokola omukulu Bobi Wine Kyagulanyi n'agamba byonna byabasabira okubanga bafa naye muntu asobola okubanga afa ku PROJOURN media ate mba nyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda n'agamba video sooka n'ogilikinga atemwatu nobanga ate ogiwuliriza mpaka lweggwako olwo n'okomentinga endowooza yo ensonga ziba za mawulire naye nga bulijjo nsooka n'entumira ku baana abaatindiga engendo ne bava mu ggwanga erya Uganda nga naffe mwe tuli ate ne twolekera ensi eziri saidi za wali mbawalabu okubaako ate mwatu omusimbi gwe tweyolera tusobole okubanga tukyusa obulamu mu famire zaffe Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, tubagamba muli big nyo mwe bali kubanga te na bali mu Oman kumukutu kwe muli ate ye chadachi jeno Yoweri Kaguta Museveni mwatu obusungu bwa mulinye olunaku olweggulo navayo nabanga awandika obubaka yavuddeyo na blastinga omukulu Bobi Wine nagamba ebyo Bobi Wine byonna byeyekoza akimanye nti naye buli lwatusabira okufa naye mwatu ajja kufa nagamba Bobi Wine yavayo nayogera ku nfa y'omukulu jeno Elly Tumwine namukwotinga nti mfu nfufu kumfufu na gamba no gamba nti buli omu aino kubera omukaka mufena tugenda kufa na vayo na yogea ni kumukulu Kakwenza na gamba nti ono yasanyu kila dalanga omukulu Tumwine afude na gamba nti na ye Tumwine yali tatya kufa hii agendo kufanga yete gese kubakuvanga ine miaka abiri yalinga muntalo erange cha mtu alanga yo kugeza ko kununula gwanga na kuagala kufa Genotip Kaguta obusungu bwa mweyongedde agamba nti we all shall die eventually that therefore cannot be a matter for celebrating whether you like the person in question or not. People who do not who do that are deceiving themselves. So mukulu Kaguta bwati obwe yakoze era navayo naleta ku bwino mukulu ne adda ayogera ku nsonga za Tumwine ensonga tetumanyi lwaki teyazogera ko luli naye nga adda ayogera ku nsonga za Tumwine n'obusungu bwawulira eri Bobi Wine okubanga ate yavayo nalaga essanyu nalaga nti ye nga ye mwa musanyufu olw'okufa kwa generali ono so ku PROJOURN media tuba tukuwa updates nga zino zigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga buli luvannyuma lwa ssaawa mwatu olina okubanga watezedda omukutu osobole okubanga ate tosubwa gulire lyonna.